akakiko kano kaateekebwawo paalamenti oluvannyum lw'omu baka geradi ka luhanga okulumiriza abaminisita nti baliko enguzi gye baalya okuva mu kampuni ya ttalo ensimi y'aamafuta olwaleero katandisa okunoonyereza naye nga tekagenda kutunuulira buli bwa nguzi kyokka minisita avunaanyizwa ku bugagga obw'ensibo airini muloni y'akulembeddemu abakungu ba gavumenti asoose kunyonnyola ababaka ng'okunoonyereza ku mafuta ga uganda bwe kwatandika edda okuva mu mwaka gwa 1925 era ng'enzi za2 ze zikakasiddwa nti ziyina amafuta agawerero ddala ebipipa obuwumbi2 ministe ategeereza nti kampuni ya 5 ensimi z'amafuta zaamaze dde okuteekamu okusaba kwa zo eri gavumenti ya uganda okutandika okunoonya wamu n'okusima amafuta ga uganda ng'oggyeeko ezo ezajjy edda kugano amakampuni mw9nda gamazedde okusayo okusaba kwago e gavumenti ya uganda okutandika okulongoosa amafuta ziringa a5an abantu bangi kati bagala balina esuubi baagala kujja kutandika kusima amafuta mu uganda n'olwekyo balindiridde naye zino ampan ezaasima nesangayo nga gyegali kati zo ziri mu tegeko ey'okulaba nti tutesitinga amafuta ago twogereranga kampuni ya talo neputuni ne dominiyoni ze zaaweebwa layisinsi okunoonya amafuta ga uganda naye nga mu kaseera kano layisinsi mu bitundu ebimu kampuni ya talo mwekolera zaggwako nga kati bali mu kwetegereza oba abazizzi obugya wano ministe ayongeddeko nti yikazettaka omutwalo mulamba ezaali zaaweebwa amakampuni gano zimaze okudda mikono gya gavumenti ziteekebwe k katale k'ensi yonna amakampuni agasabye okusoma u mafuta ga uganda gavuganye kati ekyekifo omulimu amafuta ekisigaza kati bina ebifo ebirala ne bikomawo mu gavumenti naye kati ebifo ebyasigala byakomawo mu gavumenti era kati byetugenda nabyo okulaba ntwaki wa kampany endala eza appulayinga nti zaagala mafuta naye awo bajja kubeerawo kompitisioni muloni agamba nti mu bbanga lya mwaka gumu n'ekitundu uganda egenda kutandika okukozesa amafuta gaayo okwongera ku bungi bwamasannyalazekyova mulaba ntiki nti biru y'masanyalaze ebadde ebeera waggulu ka twagala kukozesa ku mafuta ago aganaasookereza nga tetunazimba ekyuma kyaffe ekirufayinenga tubeere nga tugakozesa mu kujendera etinga amasanyalaze oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka esatu uganda ejja kube etandise okulongoosa amafuta gaayo era nga bagenda n'okutandika n'ebipipi emitwl ebiri zigende nga zirinnya okutuuka ku mitwal kkuminebir mu bbanga lya myaka 9 okuva kati tutandike n'afe okugarufaininga tufune peturoli tufune dizelo tufune jetufyuwelo tufune amafuta tufune hfo akakiko ka palamenti akasibaho ku kunonyereza ku mafuta olwali lwe katandise emirimu gyako tekagenda kunonyereza ku buli bwanguzi kyokka wabula kagenda okutunuulira ensonga nyingi nnyo ku by'amafuta era we kanaamalire emyezi esatu lwe kasuubira okufulumya lipoota yaako bannayuganda bajja kuba bategedde oba okuzula kwamafuta mu uganda kuyamba bannayuganda oba n'edda gingo francis ntv akawunga